Radio TV kuli webali kubanga ochago bilira yonna josinzira kubanga jo tulabira chokola cha mtawana nyoko atambula na fe kumukutu gagate ogwa Radio TV nyongero kusoka okubiranga nkujukiza ntikirira wansao olabe ekigalo olaikinge kubanga joko mokulaikinga information joko mokujiyambako okubiranga etambula nina maulire genjagalo kubanga nkuwa ganonga jagala ogasasanye mu ngeri eyokubiranga olaikinga kubanga bwe nkugamba tijoko makulaikinga information oboji yambako kubera ngate yongera okutambula buli muntu yenna nabanga jasinzira okubanga jalabira nafuna amaulire kanawe boba ogafunye mukutu gwa Radio TV sabambuli de Patrick Nzemberao okubanga mbaweereza amaulire genkuletedde oluvannyuma lwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okutongoza kadi ekibiina kya National Unity Platform registration zibadde zigenda maaso era abantu bangi babadde bewandiisizza abantu abakunukkiriza obukadde 20 nga wetwogerere babadde bamaze okubanga bafuuka bammemba mu kibiina ekya National Unity Platform. Gwe ampuliriza njagala okutegeeza wabaddeyo okulonda obukiiko kye bayita structures mu bimanyi bulungi nnyo obukiiko obwo nga bulondebwa okufiira ddala ku LC1 ekibiina kigenda kubeera n'abavubuka abakulembeza ababavubuka abakulembeza ababakyala abakulembeza ababaliko obulemu n'ebintu ebirala nga oyinza okuba ng'obitegeera wabula olunaku olwajjo waliyo olukiiko olwabadde lugenda maaso mu disitulikiti ewakiso era ng'eno baabadde era bali mu lukiiko lwe lumu olw'okulonda simanyi obwejjukira amawulire ge nakuwa emabegakaawo era olukiiko lwe lumu lwali mu Mukono disitulikiti omukyala Betty Namboze n'alondebwa ne wabaawo abatakkiriziganya naye era ne baagala okuteekawoko embeera kakati olunaku olwajjo mu disitulikiti ewakiso gwampuliriza waabaddeyo okulonda naye ng'okulonda kuno kwabaddemu ebitagenda bulungi oluvannyuma lw'abamu ku bakulembera ekibiina ekya National Unity Platform Wakiso abamu nga kigambibwa nti bayina akakwate ku Mathias Mpuuga ngenda bikuwa mu katambi wano obirabe abamu nga kigambibwa nti abasinga obungi abakulembera ekibiina kino naddala mu disitulikiti ye Wakiso balina akakwate ku Mathias Mpuuga balina akakwate ku DP Bulooko oba akakundi k'omanyi obulungi ennyo akatakkiriziganya oba akandibadde nti kali omuntu ali mabega waako ye Mathias Mpuuga n'ebigenda maaso bimanyi bulungi nnyo era waliwo n'ebigambibwa nti ateekateeka okubeera nga kulawo ekibiina ky'ebyobufuzi ekipya nga kino omulamwa gwakyo omukulu kulwanyisa kibiina kya NUP n'omukulembeze waakyo amanyiddwa nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati omusajja oyo gwe nkuteredde ku screen bamuyita Matia Lwanga Bwanika ono nno nga ye chairperson wa Wakiso District era nga naye amanyiddwa nti naye y'omu ku DP Bulooko y'omu kakundi kano kati ba Foot Soldiers ab'ekibiina kya National Unity Platform jukira mabega kawo nakugamba nti omuntu nga Foot Soldier tayagala kifo tayagala bwa minister tayagala kifo mu nkyukakyuka eno wabula yaba afa kimu si ye kubeera ng'ekyuka kakati olunaku olwajjo mu lukiiko lwadde lugenda mu maaso ng'abamu ku balukubiriza ye Matia Lwanga Bwanika chairperson LC5 Wakiso District kigambibwa nti ba Foot Soldiers baagoreddwa mu lukiiko luno nti mwe ba Foot Soldiers muli ku mazima mutwala nnyo olugambo twagala tuteese ebintu byaffe nga temululiimu era bikuwa obiwulirize era n'embeera eyo nga bwe nkugambye yaviiriddeko okubanga olukiiko olwo lwayise era okulonda okwo nga bw'owulidde akuwampuliriza ku mukutu gwa Radio TV ntegeddeko wenzijidde wano ntegeddeko nti kuyimiriziddwa okwewakiso oluvannyuma lw'embeera eyo okulonda okwo kuyimiriziddwa era nga kugenda kuddamu nga wayise akabanga nga n'ebintu ebimu obanga ensonga ezimu zimaze okubanga zikolebwako nga zitegeerebwa obanga ekigenda mu maaso kimaze okubanga kikkaanyizibwako abakulu mu kibiina ekya National Unity Platform jukira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Secretary General w'ekibiina David Lewis Lubongoya spokesperson w'ekibiina amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi ate nga leader of opposition ne deputy spokesperson n'abamu ku bakulembeza ab'oku ntikko tebaliiwo nga kuno kw'otadde ne deputy president wa Northern Uganda amanyiddwa nga Maama Lina Zetriga bali wetwogerera mu ggwanga erya Canada mu NUP diaspora convention kankuwa ebigambo bino naye obeerenga nabyo obimanya ensonga nga bwe zaatambudde ba Foot Soldiers nga batabuse batadde akaka wabula nga sinabikuwa kankuyiseko wano katono nnyo oluvannyuma ngenda kujja ne comments zammwe abataddeyo obubaka mbeere nga ate mbuyitaayitamu wabula sooka owulirize bino nzije tubeere nga tweyongerayo mukutu gwa Radio TV sabambulire Patrick Nzendiwo nze nkutwala mpola mpola
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi Aji Abdu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byonga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako gamu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa z'abaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 715 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Muli mutya, mugamba mutya, mwenna buli omu gyali n'obudde bwalimu. Olunaku olwaleero ensonga ezindeese nno, message eno njagala etambule. Njagala etuuke ku mukulembeze wange Robert Kyagulanyi Ssentamu, njagala etuuke ku Secretariat eya NUP. Mutuwulirize, muwulirize bafutu soja. Mutuwulirize ate era muwulirize bafutu soja bayina ensonga. Ssebo pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obuwombeefu obungi, ndi futu soja. Ne bwe tuba nga bafutu soja tuba tugoba mu zimmiitingi ezikolebwa ng'obudde buno bali mu kuteekateeka okulonda obukiiko obugenda okufuga naye nga te bafutu soja tebatukkiriza kutuula mu zimmiitingi, kitegeeza tetuyinaawo kifo. Mukono ekyabaddeyo mwakirabye, obudde buno kiri wakiso, obudde buno kiri wakiso. Bwe tuba nga bafutu soja tebatukkiriza kutuula mu miitingi, kitegeeza tetuyinaawo makulu. Obudde buno bwe buba nga wakiso ekuliddwa Matia Lwanga Bwanika, DP Block, Masaya Simpuga Kirasment, Mayiga Kirasment, kitegeeza tetuyinaawo kifo. Bafutu soja bonna bonna baagobeddwamu tebabakkiriza kubeeramu. Lwaki abakulu be bagenda okukulira obukiiko obulonda abakulembeze tetugenda kubikkiriza? Bannakuluno bafutu soja mutuwulirizeeko. Abakulembeze bafa abalungi, tubasaba n'obuwombeefu, leero mutuwulirizeko bafutu soja tuyina ensonga. Abantu abo abaali bafuzeeko abeekuusiza ku kakundi ka Mayiga n'Empuuga, tubasaba bamubawummuze. Tukusaba mu buwombeefu obungi mulonde akakiiko k'abantu k'abavubuka nga tebafugangako, nga tebamanyi, nga bo bategeera ensi yaabwe n'obulumi bwe bayitamu. Abo bamatiya Lwanga Bwanika bali babasibidde baani? Bamatiya Lwanga Bwanika bali balaze ki ku bukulembeze obuge ku bintu ebigenda maaso mu ggwanga? Oba lwakuba obudde buno beefubutika lwakuba nti balina bye babala? Muwulirize ku bafutu soja. Nze ndi futu soja atayagala kifo, atayagala kifo wadde n'ekimu. Nze ne bamukera ku matyana nga tino sina kye njagala, wabula nze njagala ggwanga lyange kukyuka. Nga ba DP Block si be batufuga, batufuza ebbanga eriwera. Temusobola kungamba muno omuntu akuli atambula n'Empuuga asobola okuva mu Mpuuga n'atwagala? Lwaki batugoba mu zimmiitingi zaabwe ze babeera bateesa? Lwaki abo ba DP Block batugoba mu zimmiitingi zaabwe ze babeera bateesa? Babeera tebalina kye bakweka. Obudde buno Mpuuga agenda kugulawo kibiina mu gw'omwenda nga gutandika. Era obudde buno akinimbuka, akiniguka, ayogera ebintu by'ayagala byonna byonna asiketereza olw'okuba akimanyi bulungi nnyo mu NUP mwasigalamu enkwezengeze. Tetugenda kugumiikiriza Mr. President, tetugenda kugumiikiriza. Tugenda kutabuka ne bana abasajja, tugenda kuyomba, tugenda kulwana. Mutulondere obukiiko obulala obusobola okutukulembera bwe tujja okukkiririzaamu nga ssaabo ba DP Block. Ekyabadde mukono mwakirabe kidda wakiso ate nga kigenda kubeerawo kubanga ffe tetugenda kugumiikiriza, abaana tebagenda kugumiikiriza. Bwe kinaava ewakiso buli wamu wonna wonna ewekusiza DP Block abaana bagenda kutabuka kuba tebabakkiririzaamu. Bakimanyi bulungi nnyo abo bantu ba Mpuuga. Bakimanyi bulungi nnyo abo bantu ba Mpuuga, bantu ba Mayiga. Era obudde buno bwe balabanga ffe tulwanyisa ekintu Mpuuga okulya omusimbi gwe, okulya ssente za muwi w'omusolo, batunyiigira. Era obalaba bavaayo ne batugamba nedda, mukubye nnyo, mukubeeko mpolampola, ekyo kisuse, mukendeeze kuba kye batukendeeza. Mr. President, taata n'obuwombeefu obungi, Secretary General, Mr. Wakunga, mwenna tubasaba n'obuwombeefu obungi. Tusaba muyimirize okulonda okugenda mu maaso. Bwe kuba nga kukulibwa ba DP Block, nkusaba n'obuwombeefu, muyimirize okulonda okugenda mu maaso.
faba menyeka na mwe, faba tambula na mwe. Nga tetuina chetuteka, tetuina chetuwa wadu kuteka, ukuwati no tute, batu watu tekemu. Tufuwa kumanyiga femili mune tujiteke bani tutandiko kunumba, uro kwa galensi ya fe. Tusibidwa, tuambidwa, tutulugunyizidwa, ababa, budebu nabeta domo buchiko kubulu ndamu, batubulida ya anigubali basibieko wawe, oba anigubali baseko wawe, fetufiridwa bana ni batufira mungalu. Enganda nezitubula kote tuchaziraba boba aliba bajize wochi oloku baba ina chebabala chebagalo kubera muri munda bali ile munda muri eri batulie batumaleo chofola babude buno bavudeo bevala ganti nekulu chiko bagendo kubera koluku olukule embera obuchiko bagendo kulonda bali okeba weba nawe abadipi bloko kadi okuva waguru paka wansiku eru si wano luachi temokidi zafe wafutu soja netuwe londela bantube tuagala. Awowe mpia mwe wa DP block oba wa NRM kuba DP block ne NRM tebaina njawulo agenda kwa ndikamo munupa ngame muno wa nupu ninge kigendererwe kike kya kujja kusanyawo na kuyimiriza abana bano baina manyi abana balesa amanyi baba yimirize nedda tetugenda kubikiriza kadi ajuwo wa DP block wa guru kadi ajuwao awadakeranga wawe adakunga wawe adakunga wawe kati wano mchifwe choo ndibade choo kusatuwele sifiri bali ukeba wewo uwo owafo wanupu nenga amazima kakato na mgulu yowafo wanupu tasobola kubayi miriramba liya basajja na wakanya chichiche mabira balese niwe tukera kumachenga fetu wangu dewa kiso netujiria owa mkono nga fetu jiride nga mazima batuli musibafi bebo wogendo kulaba mbuno bakansala bagenze wa Museveni bakansala balido musimbi bemo piba alido musimbi bagundi bako zibwe bati olwe nsonga nti omusinji ogwasimi wokuva wansi tegwali musinji munywevu Mr. President tukusaba oyimirize obuchiko obugenda maso tetuli bamativu tuli tetuli bamativu n'omulundi n'ogumu tukusaba oyimirize obuchiko obugenda maso tetugenda kukiriza lwanga bwanika mu wakiso kukulira kachiko ne banne aba basajja bajja kutuyimiriza ku ntambula yaffe gye tutambulamu bagenda okulaba speedi nga tuyina nene batuyimirize bebamu abantu abawaayo abaana baffe okubakwata mumuweza tuweza abantu abanene bali awo mulowooza bebani beba basajja batuwaayo abana baffe ne baba wako location abana baffe ne babalagirira ne babakwata abana baffe ne bawambibwa aba basajja nze mbuuza lwaki bagobyemu abaana bafutu soja abawakiso lwaki babagobyemu mu lukiiko olwatuziddwa era olunaku lw'enkya olwokutaano lwebagenda okulonda akakiiko akagenda okukola ki okukulira okulonda mu wakiso lwaki bafutu soja baffe bagobeddwamu abawakiso babeera nga tebalina kye babala lwaki bafutu soja baffe bagobeddwamu tetugenda kukkiriziganya na bino bintu ekyabadde mukono kijje wakiso nze nekakasa nti essaawa yonna wagenda kubaawo ekiriwo naye ate bwekinaaba kibaddewo nga tukyusiza eggwanga abo ba DP block simanya neekuusa ku NRM simanya mukwano gwange yakolerako wano abakasasiro tetwagala twagala tutambulire ku mulamwa ogwagala eggwanga lyaffe tetwagala kutambulira ku mulamwa gwagala nsimbi na kwekkusa tetwagala kutambulira ku mulamwa gwagala nsimbi bemba mufuzeeko basajja mwe balwanga bwanika muli basajja bakulu muwummule abaana abato bajje babeebuuzeko kubanga abaana abasomye gye bali nga basobola okutukulembera obulungi lwaki mwetemuwummula maama nambooze mu kitiibwa ekingi ebisanja byofuzeeko ebisatu kubiina maama wummula mutuleke muleke abaana abato mubavire mukuba abaana abato bajje basobole okutwaza ekintu kyabwe si mu bubi si mu bukyamu wabula twagala kulongoosa ggwanga ebbanga lye mufuzeeko temuyina kyeyongeddeko wabula tenammwe mwongedde kusattulula tetwagala kuyomba nammwe abakulembeze baffe ab'emyaka egiwedde emikadde wabula ku luno tubasaba mutuleke abaana abasobola okukulembera we bali nga bayina ebiruubirirwa ebirungi ku ggwanga nga basobola okulwanira eggwanga lyabatendera ne babituusaako tubasaba muwummule tulwanirye eggwanga lyaffe muleke abaana basobola okulonda obukiiko kuba bamanyi abaana abali abayinalo ku mitima abaagala eggwanga lyabwe mwe temubamanyi mwe muli mukuwa bantu bammwe aba DP block
aba DP bamuli mukuwa kadi banange nsaba siragira wabula nsaba mukyusemu kubigenda maso mugwanga mukyusemu kubigenda maso mugwanga pazine kirala banange tuchali ku mirambo gyekitezi tuchali ku mirambo gyekitezi webukere dolu nako lwalero emirambo gisukka mu bisatu plus naye amajega asazeeko amajega UPDF gasazeeko amajega UPDF gasazeeko ewatali kukirizawo muntu wadde bino bibadde bakwata live simanya ndi wano kitezi simanya wano bikoze ebibe nababijjewo Redzone TV kwali webali kubanga okyagoberera yona gyosinzira okubanga gyotulabira nga bulijjo nyongera okubanga nkutegeeza nti likinga tuwe ekigalo okubanga gyokoma okulikinga information gyokoma okubanga etambula buli muntu yenna n'abanga gyasinzira okubanga gyalabira n'abanga ate tamisinga nsonga yonna ku mukutu ogwa Redzone TV sebambulidde Patrick Nzemberawo okubeera nga nkutuusaako ensonga nga bwe nkugambye olukiiko oba okulonda kuno kwayimiriziddwa olw'ebigambo nga wowulidde mwana muwala wabinyonyola akutegeezezza ensonga ng'era bwe mbadde nina okubanga nzikuwa mukutu gwa Redzone TV bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna kakati ku nsonga eyo gyayogeddeko era nga n'ekyaviiriddeko enteekateeka eno ey'okulonda naddala okwewakiso si mu bitundu byonna wabula okwewakiso okubeera nti kwo kwayimiriziddwa olw'ensonga ezo ze nkugambye waggulu era nga bw'oziwulidde mwana muwala oyo bw'azinyonnyodde kakati gwa mpuliriza njagala okutegeeza tembeera bwetyo bweri njagala kubanga mpita ayita mubaka bwammwe akusaawa eno yennyini nnyini ate tubeere nga tugenda mu maaso buli eyataddeko meseji yo sigenda kubanga njibuuka wabula nga sinagenda mubaka bwammwe kkiriza nkujjukize gwe ayagala ensonga z'okusomesa omwana wo obanga gwe oli muyizi okuviira ddala ku mitendera gyonna okuviira ddala ku nassale primary a secondary paka ne university ayagala past papers na ddala eza mmoko ne end of term oba curriculum empya byonna babirina bano aba www.mutoonline.com teweetaga kubuuza muntu yenna teweetaga genda wantu wonna wabula genda ku mutimbagano genda ku Google outeekemu www.mutoonline.com ojja kuba ofuna directions zonna ebintu ojja bira aba lesson notes ojja ziraba research reports ojja ziraba research proposals ojja kubanga zonna oziraba ensonga ziberenga ate zitambulira ddala bulungi nnyo gwe ampuliriza mu ngeri yemu kutegeeza ku Haji Abudu omusomi w'edduwa kutegeeza nti gwe alina ebizibu byonna ebya buli kikanga bikutawaanya ne bw'obanga tuli mu Uganda yonna gy'olinga bikutawaanyizaayo akutegeeza nti mutuukirire ensonga mujja kubanga ate muzikwasaganya bulungi nnyo oba tusobola mutuukirira ennamba y'essimu yeeyo 0552 74 5 6 bamuyita Haji Abudu omusomi w'edduwa kakati njagala kubanga mbuno obudde mbukozesa mpite eyite mububaka bwammwe nga bwetutera okukola bulijjo nga naawe bw'ogenda mu comment section teekamu obubaka tubeere nga ate omulundi oguddako bamu updates eziddako tugenda kuba tubusoma ku mukutu ogwa Redzone TV sebambulidde Patrick Nzemberangawo okubanga mbatuusaako mu mawulire ge twasembyeyo ku olunaku olwajjo twabaddemu n'amawulire ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga yabadde alandinga mu ggwanga erya Canada okulaba nga ate ayogerezeganyako ne bannayuganda abawangaalira sayidi eyo ngera bw'okimanya obulungi ennyo nti NUP Diaspora Convention ekyagenda mu maaso yamaze okuva mu ggwanga erya United States of America mu kibuga Chicago kati nga wetwogerera ali mu ggwanga erya Canada era nga mutaka yatuuse dda kati abataddeko obubaka bwammwe be bano wammanga benjagala okubanga ate namusaako Maweje Hakimu gambo otya yatugambye mwe bali kuwerezanga munaye go singa okubanga ate oberangako ebbanga lyonna ku mukutu ogwa Redzone TV ono bamuyisani temutadde kwa manya abamu Nakabugo Irene we bali kubanga ogoberera natugamba mukama Katonda tukusaba otuwe ekyuka kyuka Nakabugo Irene we bali kubanga kuli message etuse Dumba Yasini nagamba nkwagaliza nnyo mukwano gwange munnayuganda kati oli ku nkyuka kyuka ya Uganda Dumba Yasini bali kubanga oberako message etuse Darling Chigongo we bali kubanga nayo kuoli ali Toronto yagamba Toronto uma we bali kubanga joli message etuse Darling Chigongo we bali kubanga ogoberera Dumba Yasini message tuse nango bi Joyce
Webali kubanga ugoberida message yu ya tuuse. Shamshagre webali kubanga ugoberida kwa message yu ya tuuse. Koni naroga na agamba honalewo IXY suwa mfumbiro. Oyagale suwa gala nage message yu tuuse. Asi ya tinachide ugambote ya kansubiro libulu unji message yu tuuse. Niyono koni naroga ngabulijo webali kubanga ugoberida kwa message yu ya tuuse. Sophie Bax webali kubanga ugoberida kwa message yu ya tuuse. Yatugaye narumansi ye mpuga ne Mathiasi ne Abedi Bwanika. Winifred Jennifer webali kubanga ugoberida kwa naga people power our power message yu ya tuuse. Nasali Jane naga people power message yu ya tuuse. Na yu wale Caroline message yu ya tuuse. Catherine Nababi webali kubanga ugoberida kwa nawe message yu ya tuuse. Sali Gabi webali kubanga ugoberida kwa Sali Gabriel message yu ya tuuse. Chokola cha mtawana nyo. Rutaya Oliver Olivia Rutaya Oliver Rutaya webali kubanga kuoli message yu ya tuuse mkutugwa Radio TV. Anyesiga Ana webali kubanga joli wambula ko na inga yu message ya mazo kubanga ituka ate kumkutugwa Radio TV. Rose Nambusi webali kubanga kuoli yona josi nilu kubanga jotulabira oneiba zawe Canada yata dekoli nya onagambali Canada yata dekoli nya nasi wa France ngabuli jo message ya tuuse webali kubanga uvira ko aniono chamba de Godfrey ngabuli jo atugambi mwebali kuweleza tusima na ye munange chamba de Godfrey nebano bawangala na kosaidi ao bangambire mbala musiza nyera mbagala nnyo mwebali kubanga ate mwebiranga ko kumukutu ogwa Radio TV ano mukutu gwa Februari ogwa Uganda 1 ngate gotero kubanga ate tubaweleza Karule Kenneth mwebali kubanga nayo kuoli message ya tuuse ayonaje sinzira kubanga jo tulabira chokola cha mutawana nyo nyine taragampo meriwe Catherine webali kubanga oberako message yo yatuuse tujirabye wako King webali kubanga naye kuoli message etuuse niyo no teyata dekoli nya teyata dekoli nya nona teyata dekoli nya ndoza tebawe deyo B Ronnie webali kubanga oberako message yatuuse niyo bana yaba muntere kwa manyamba njagala ugasoma naye gannemerera naye ndowooza tuwuliziganye mu updates eziddako tugenda kubanga ate tubaweereza amawulire gonna ngabe gagenda okujja olunaku olwaleero mukutu gwa Radio TV Sebamulire Patrick nze mbeerawo nga mbaweereza embeera nga bweba etambudde ate wano wenjagala okubanga mbaleka then tuwesange mu updates ezigenda okubanga ziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya neddoboozi aji abudu omusomi weddua nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa z'abaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano nawe funo omukisogo nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 5 1 5 6 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka osobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.